Abasiraamu
فما جامدوا عن النبي عيسى عليه السلام اما سلام فما مرواني يا وقالت انك واجكيوا كل ما يدعي بسولك ما مرينغوي كل ما يدعي بسولك مسيب النبي نيابا انت بقى ما تيسوا مسيب النبي الان امن مقلت لنسانبا نمجيرت يوغاندا نمطلع قلت يسوا تيالي افرنا نجبنا نسيكيوا متيوبولا متيوبوز النبي عيسى كنا بيادنا ما متيوبولا Mumu kakamiza dana Ukwela nga mamu jamwe ngoese Nemumu siwa nabi Uyosika tonda Elasiye Yesu aliyahu Omusaji ya zanya filmu ya Yesu Famita John Poi Elawa wada kumikuti jino Omusaji atamu zobaka Agaman please I'm not Jesus Stop watching me I'm not Jesus I'm just an actor Saji ya atamu zobaka Yunga vyo kila mwati kubikuto kwari alaba abasajja batalizo kumusinza bagamba ye Yesu sajja gataa sinze Yesu zeli musajja musajja asanya muzanyi filimu yange neka tola abantu bansinza wallahi gwe bakwe ebifanani nebamuteeka mayumba gwe bakwe ebifanani sajja jali mu Holland yazanya filimu ya Yesu bali mwenda naye John Paul yasimba kuzanya filimu aburungi oyo gwe asimba kuteeka ku bifanani sajja jali mulamu bagamba ye Yesu peja naga tebanda yange mulekerawo okunsinza lwekya bekiwa getuwategeeza ge mazima Yesu naye tafanga wamula alikoma waffe enjigiza yosefu egamba ne Bayibuli naye bwekakasa Yesu alikomawo afe kubanga yagenda nga tafudde nolwekyo olwobutakwa abasaba sobola gamba nti katonda nedda katonda yamwebasa katonda yapozinga obulamu bwe akyalina emyaka gya 33 Kusola gani katika Yesu akuze kila mkane miaka 10 pere mabe mosatu Yesu alinga bwali achai ne miaka ja 33 waka tumeifika kanya na momusao na gato kilo velao ogenda kubela kaone akalira gante komeyo inatero kutoka nole cho nabii Isa alayhi salam alikomawo na yate wali ba komawo tugante baga nanga genda komawo ngakira omasilamu tagenda kukira wala wonna ekyo wekitwa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yategeeza nagenda ekiseera wekiba kituuse nabi Isa alaihi salam alikomawo alikira Middle East mu nsi eziryawo kigandwa eitha Siriya naddala ensi ya Siriya nabi sa salamu agenda okukira agenda kujja ng'omusajja ayambadde ekanzu y'abasiraamu ayambadde ekyambalo ekinyirira nga kiri white kitukula nnyo ngate enviiri ze zikweno ku migambika zikweno omugongo eziyiza nabi Isa nga zirimu akawoowo nabi bwati watugamba agenda kujja balisaala n'abasiraamu eiza esola ya subuhi oba ya asiri nabi sa salamu bagenda kusaala naye era imaamu alitegeera b'omusajja ayingira wallahi agenda kutya manyi waliwo omuntu ayingira muzigigamu nemutereza ono nga wanjawulo imaamu agenda kulaba omusajja ajya naga nti ayo alabika mukekwanjawulo amugambe ntakadda mujyange otukula emberi olide aiza yagenda okusaaza oba agenda kulaga imaamu asaaze ali muhimu imaamu agenda mulaba nti oyo mugenyi waffe yaze era basaale naye esola ya asere bwalimala okusaala nabi Isa yeyanjulira abasiraamu nti nze mutawana wa Maryamu nze nali omubaka wa Katonda ayitibwa Isa kuti Maryamu nabi Isa bwaliba akomawo tagenda akomawo nga nabbi lwaki Allah yagamba mu Quran ma kana Muhammadin aba ahadi min rijalikum walakin rasula llah wa khatama nabiyina wa kana llahu azizan hakima Muhammadi sa salama yasembayo mu bannabbi kati Yesu wadde agenda akomawo tagenda akomawo nga nabbi agenda akomawo just as a leader agenda akomawo ng'omukulembeze tagenda akomawo nga nabbi omukulembeze mudaala ki gabolaba eddaala lyamufute bwati wagenda okubeera nabi Isa agenda akomawo gabolaba mufuti nti ye mukulembeze w'abasiraamu nabi Isa bwagenda okubeera agenda kubeera just omukulembeze omwenkanya kyo nabi sa salamu yakyogerako nagamba tiwati wagenda okubeera era atandika okulamula abeere omukulembeze omwenkanya baite tewagenda kubeerawo kabaka
twagenda kubeerawo purezidenti yenna twagenda kubeerawo kwini yenna yagenda okubeera nga yateekinga oswa we nabi isa alaihi salaamu naye ngaali muhimu akira mubaani agenda kukiramuku abasiraamu nabi agaa tagenda kukiramu abasiraamu alina emirimu gyagenda okukola special omulimu ogusooka yagenda okutta masihi dajjaali abasiraamu omumanyi bulungi nnyo omusajja amanyiddwamu masihi dajjaali yesu yagenda okumutta agenda kumutta oyo ate aveemu yeolufa lwagenda okufa yesu kitegeeza teyafa era yesu tazuukiranga ng'abantu webasuubira ng'abantu webalowooza obusiraamu ebusomesa byonna naye saidi eyo tosobola kubimanya bajja kulimba nti yesu katonda era okkirize nti katonda bajjaga nti yesu mwana wa katonda era okube mu ngalo nti katonda bajjaga nti yesu bali basatu katonda bali basatu bwomu era naawe okkirize bannange saidi eyo nedda ebintu bimusaabuza jangu omusiraamu wajja okumanya nti katonda abeera katonda jangu omusiraamu wajja okumanya nti yesu abeera yesu ali omu ku bannabbi ba katonda era allah yamwogerako mu qurani naga nti malmasihu bun maryama illa rasul malmasihu bun maryamu illa rasul kad khalat min qablihi rusulu wa ummuhu siddiqatun kana yaakulani taam unzuru kaifa nubayinu lahu layat thumma unzuru anna yafakun allah subhanahu wataala ategeeza mu qurani ntali kirala kyonna talina banka ndala yonna talina kitiibwa kirala kyonna yesu mutabani wa maryamu illa rasulu wabula yali baka wa katonda qurani bwetyo etegeeza kati olwawasiramuka ojja kumanya yesu yaani yesu yali mubaka wa katonda talina banka ndala yonna awo tasukkawo tasukkawo kitiibwa kyabaka wa katonda ali mubaka wa katonda yeraka yaabwe nga boolaba nti abamagye oba abasirikale bonna basikala abasirikale naye basingagana mulwanka era allah kyagwagamba tilika rusul fafalnahum baaduhum ala baadin waliwo ababaka bangi kata beyatuma naye ate mulimu abasingako bannaabwe muki waminhum man kallama llah allah aga nti mubo mulimu benayogera nabo ekitiibwa ekyo kyokka ye musa alaihi salaamu yomukwabo katonda yogera naye direct ku mulembe gwa musa tewali omidiata afuulula ebigambo bya katonda musa weyogeranga okwogera ne katonda nga musa alinyamulunya ku nsozi ngaba nti ayi katonda nzize naye ndina fcd ebyange obimazi ndinayo omuddu wange ndinayo omuddu wantumye aŋambye kubuuze bingi nyogera olaba ebyebuzanga nga katonda yogera ne musa direct ekyo kitiibwa kyali kya musa bannabi abasinga tebakifuna musa emyaka gyeyamala myaka 12 tebaseeramide 24 musa gyeyamala ku nsi kyona yeyagera ne katonda daire ngaagera naye ekitiibwa allah nakimuwa naye nga nabbi tekimwawulaawo okyengedde ku bannabbi abo ne muhammadi yegerako ne allah oludo oludo gomo nabbi muhammadi sallallahu alaihi wasallam naye allah kitiibwa kyekimuwa wabula yagamba rasula habibullah muhammadi mukwano gwa allah ekitiibwa muhammadi kyafuna mukwano gwa allah oli yagera ne allah dayeki kati atono allah aga nti gwomukwano gwange bintu byakatona byewunyisa ono gweyagera naye noono gwayisa wisi mukwano walaba ani asinga naye allah yasukulumye ono gwayita mukwano gwe natasukulumye ono gwayagera naye dayeki oyo allah subhana wataala allah nagamba ibrahimu naga ti watakhiza ibrahimu halimu allah nafuula ibrahimu nga wamukwano naye ibrahimu kyekiwa kyabulamu allah kyamuwa nayogera ku nabi isa naga ti wa ayadinahu biruhi lkudus allah yasukumya nabi isa yesu namugabira omwoyo mutukuvu ekyo ekitiibwa yesu kyeyalina tekisukawo bannanga bebitiibwa tegeeza nti yesu katonda yamuwagira n'omwoyo omutukuvu tegeeza nti awatali mwoyo omutukuvu ate yesu tabeera na maanyi awatali mwoyo omutukuvu yesu abatana kyalina okyogedde amuyambako kumugaidinga mprotektinga n'ebirala ekitiibwa yesu yafuna naye nga bonna basigala bannabbe bonna basigala babaka ba katonda
Tekigenda kubeerawo ennyambala y'abasiraamu eringa bw'eri
kubanga tuina mateka tuina constitution etufuga ata mateka gaka tunatega chuka agaba tukeza chuka usomola chia gamba abantu kikatonda yegara moyo go jangunga mwuri sera chatu kabane makaya na mkanisa wana tatu kanyi wacha machara mwambara mwe mte mchanchi kule wakosa kanisano makaya na machara mkanisa wachi mwenyengu mwambate mwe mte nenga mahili ya lava mbetu ndi jangunga mwuri kato mchara wabia na mchanchi ebisambi ya nanga miwa mwuri pasa na asa misa misa yonanga tunge ebisambi na yema loku yomba nenga yere mideke ya mugamba kikatonda yaga romo yegu kwekala biyamalo katuwachi kumange njiki nisebera mfu kaundesu nyechi muka sebera mfu mayatuwele vikenda kuwe na mfu na yaba salamu alhamdulillah anga tumweo zetuwe musalamu ya tuwe musalamu mga uli kundono usalamu wa Uganda, usalamu wa Kenya usalamu wa Kenya, usalamu wa Jibuti usalamu wa China ewe ya nyeni wachi umusamesa wa faaliyomu ya samesa dini ya musalamu umusamesa wa faaliyomu kumanga ya tumu wakatonda eja kuchasakino asamesa abantu wasoloko lengu hata kila katonda amelitu wa matuuliza umulamo kwa furwale kutukomekeza na go huka amba Yesu si katonda Yesu, Yesu kitonde kumanga waka Yesu maamu za wabuzazi manawa uchimanyi si katonda kato unatewa muzara kato unatayo mkapere kato unatata mbratengero mwana hivi ite kato unatatiwa eritone kisumula kuta katonda wabwanda katonda unga bamu utawosi katonda wabwanda katonda unga bamu yosepere usi katonda bandenga ituwa katonda yoye yatonda nga atonda Yesu amutonde na mtu wa mama we ukatonda nuzo ukategeza kumwenye kukiriza atete musawala mukiriza alesi nga musela muse te musawala utegera kuja kunga musela musabelitiwa panye na se mamama wangu batata wangu musela muke muona mwere musela muke muone keyena uwe kukiriza katonda umenye kari wa guru yatonde guno usi yatonde mtonde vyona yatonde ulikimuche na yatonde njovu nga kusawala kunere kutambula atenge ya natora na kawuka akatine nyo kata ambole na kwa kalia na mwiza wa katondo waliwe mwiza kwa kawuka meleje kalia akawuka kawa katine nyo waliwe mwiza meleje kalia neema na watu na kalia kata kalia ni kata ambole oya Allah subhana wa ta'ala ya tonda yabiyo na kutuzoma tegeza ya mwiza kwa kutonda umazade tuwa gawatumwa umazade taliyo ile tuwa gani katonda tena weta uzara agani katonda azara umana jangwao ee kusana katumaze agani katonda ye Yesu nawe jangwao alecha agamba kufuruta vya njagena si Yesu katonda meza iyo agamba Yesu mana wakatonda elana meza iyo agamba bakatonda bali basatu bomu nawe meza hiyo mwenye tubagara otunyumizeko otegezeko tulabe katonda nibamuzalira otegezeko tulabe katonda hey bwazalibwa oyabuza wewe nawe abuza nawe jangwao asawa tujene mbibuzo yesebo tumaze Estou com você, mas eu...